tera kwebaza abayimbi abazze alinski musanyusa okulaba sebo musanyusa okulaba alinski papa bisa semamula asanyusa okulaba sebo molini natume tusanyusa okulaba nyabo dende kaba natongo tuyina nebukama waffe oyo yatutwala kuwabamisa abisi ndagire yatutwala mu digital marketing wano ku MTN. So tuyanzege ebyenjawulo ebiriwo MTN eno si gwe mulundi ogusoose etubeereddewo nnyo bamba tugenda we unstoppable era tukikkiririzaamu ensonga kulwaki buli mwaka tutambula n'abayimbi tuyimirira n'abayimbi era nga omwaka guno tutambudde n'abangi naye omwezi ogujja tulina ehajharina mubiru era nga tukwesonzese ne bakasitoma bakwesonze tugamba nti osobola okufuna tiketi ya harina mubiru kyolina okukola ngafaanawo harina mubiru downloadinga appu ya momo osobole okukola tiketi kulwaki tugamba downloadinga appu ya momo nti nga MTN uganda ebbeeyi tuba tugisaze tiketi ogigula ku discount tiketi y'emitwalo 15 eyagigula ku 10 tiketi y'emmeeza ya miliyoni 3 naye si mu Kampala wokka tutambudde naye konsati ye Kampala ye Masaka ne Mukono tiketi ezo zonna zonna ziri discounted kitegeeza nti ogula tiketi eno MTN Uganda eba ekwongererezaako full amount ya ticket tukikola kubanga tuddiza bakasitoma baffe era tuyimirira nabwe mu buli kimu nabuli mbeeyi kasitoma oba fani wa harina muliro tukukoowola okuteekamu akayimba ka harina muliro onyiga star 17 star 15 hash osobole okuyimirira naye era naye ng'omuwagira ku lunaku lwa konsati nga buli konsati kwetukoze tuddiza bakasitoma onooba otaddemu akayimba ka harina muliro ojja kuba weewangulira emitwalo 10 ku lunaku olwo sikuyambeko okula ekyokunywa oba ekyokulya nga bw'onyumirwa kaaki MTN Uganda tugenda tuyanze kisala tumukubira engalo ez'amaanyi tuyanze sanyu gye bayita MTN Uganda tugenda biri kitegeeza bukugu ye 30 events and beyond kitegeeza okutegeka ebivulu wana munda mu ggwanga n'okutegeka ebintu ebirala ebitali bivulu ate n'okutegekera ebweru w'eggwanga nina emisendi sendi kandiwa omwogezi wa 30 events and beyond naye ka tunnyonnyole ekirowoozo wamu n'enteekateeka ez'ekivulu kyaffe ekyennaku z'omwezi mwenda ekya Hajji Haruna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okusooka okwaniriza mwenna bassebo ne bannyabo bannamawulire ne bassemawulire ba YouTuber, ba bloggers na buli muntu yenna gwe tuli naye wano ekyokubiri njagala in a very special way okwaniriza abayimbi abazze okulaga okuyimirira wamu ne Hajji Haruna Muliro emirundi mingi abayimbi kyabuntu oli ayinza okubeera ne press launch wet naye abakuwerekerako ne babula naye buli ali wano muzito era njagala okwebaza in a very special way then kulwa keti events saawa eno lwokuba kiggumiza kuba enkofiira njagala nyingi naye wano tuliwo kulwa keti events njagala kwebaza nnyo MTN Uganda era wamu ne momo Uganda olw'okuteeka ssente mu art wa Uganda bukyabajja okutuuka olwaleero MTN thank you so much. You've done a tremendous job in promoting Ugandan art and we really, really appreciate it. Njagala kubategeeza nti njagala tuggumize nnyo buli muntu yenna ayagala okuwagira Hajji Haruna Muliro genda ku ssimu yo
downloading a app ya MTN Momo Pay. App ya kuji downloading kujoko kula ticket. Boboli wa wakala kenda kuserena ticket ya 12 kuminita. Nebo downloading a app ya MTN Momo Pay ticket ya 12 kumi. Mwabango ya kala kukenda mkono kukoli wetujo kukenda anga kumi kuruwa mkaga ordinary ticket ya mtuwa nyebo ojigula kumbamope ojigule kumi tana MTN yone gata wasi yita na yecho chonachi soko kwa download ze app wenu then mwabango kweli masaka elana choche ichimu osobola okugula ticket ya masaka ticket ya nabende ya mituwale hili na ye mwabango sasunde through mamope owero jifuna kumutuwale ate vya kiva neye tanu yono jifuna kumutuwale satelage tunu so peta nile kore yyo kusokuro kubanga ticket tuzigula uhunde nga uchari kuwagire hajaru na mbiru tusokore okunyumirwa omziki kwe basema na bali nyabo njagalo kongera erendo bozi okwebaza vision group okusinzira okuyita mu kutu kwabo kwabo kende ziku Momo Pay so downloading the app osobola okugula tiketi yo ng'obudde bukyali obere ng'onyumirwa hajaru ku nteekateeka tuli ku Serena we've held several shows at Serena so security tuliwamu management ya Serena tuliwamu bonna nga bulijjo bwe tukikola ate ku luno kigenda kweyongera okubeera ekirungi mwebale nnyo mwebale naddala mwebale kwatabidde and kansubire nti deliberation zonna zigenda okuddako zigenda kubeera nnungi thank you very much yekenti events and beyond sobakubireko mu ngalo tuyanzisa nnyo se mwebale kuteekateeka okuzaala waliwo okw'omubiri waliwo n'okuzaala okw'omwoyo abayimbi babuzibwa nnyo ekibuuzo nti kaakati ebbanga lyomaze mu kisaawe kino ozadde y'ani tulina abaana abali wansi waba mita semakula abazaaliddwa mu music ono bangi nnyo abamu bali wano abamu bagenda bweru abamu we bali bayimba abalala babivaamu naye nga basadde abaana bangi twagala kubebaza kyabamu ku baana abazaaliddwa okuyita mu mukululo ogwo ye Karo Natongo tumukubira engalo ez'amaanyi tusaba afune akasindaalo naye atubuuzeeko oboolyawo alina n'obubaka bwe yandituusizza olwa sho gye tuliko ennaku z'omwezi mwenda 10 ne 11 bano bakama bange basaba ekitiibwa era ne basanyufu okuba nga ndi part of this okuba nga nenyigidde mu nsonga nebaza mukama antusizaala olwaleero asibe na kwogera bingi wabula okubasala mazina abatulaba okujja nga munda omwezi ogw'omunaana ogujja right ya tuwagire hajalo na mbiru kubanga mukimanyi bulungi okuyimba ali tugenda kugamba nti napenda yigaja ate nga ne haji abakyala mwenna mujje mwagire hajaru na mbiru n'abaami bamwemutye nabo bonna bajje abato ennyimba za haji muzimanyi tezirimu okubuulirira zirimu amakulu mangi osobola okujja n'ofuna ekyokuyiga naffe abawala abato mwenna mujje kubanga abantu bajja kubaala oyinza okuba omushongo oyina kyokoze eki somojje mwagire hajaru na mbiru banyange tujja kuba basanyufu nnyo ate era nange haji nzikiriza bisoboka kenza mukaga desemba ngenda nange kubayita ku lunaku olwo mujje mumpage tweyanzizanye ye Karo Natongo waliwo kapaati kali mu luyimba baluyita kanyampisa kagamba laba zulufa bwakaba omusajja wonakuba nyona abaji kakati amone nantume wamakulu nnyo mu kisaawe kyaffe kino eky'okuyimba y'omu ku bakyala abayimiridde omu kisaawe ky'okuyimba
ogo nina akakopi na kula kani mu motoka hadi bwe musanga wonna waayimbira bw'atabuyimba nga tudda ebbali na muzo yakayimba kafe wakozi otya boli nantume katukwanize naawe otubuuzeeko otuseeko obubakabo ku sho y'ennaku z'omwezi mwenda tuli kuserena hotel then 10 kodi ne mikono 10 na mutobere Masaka ku Maria Flo. Samukwebaza Katonda atuwadde olunaku olulungi no kwebaza omukamamu nanyezize okujaguza wamunehaji nina nsomwezi mwenda Serena namugambye dda nti ffe teri kutuula tugenda kuzina paka tokyonula kubeera mukuzina mazina kubanga ejibaza haji tusaagala ffe ate omanyi n'abantu bangi tekimanyi kikimu tiserene genda kujuza tuule ne batuteeka abantu kubanga ffe twasimba wansi ate katonda natuteekako omukisa so sense okubeera part of this n'abayimbi ab'amaanyi bonna okubeera watandikirwa mpaka wano kama mwebaza nebawulire mwebalikuja Tuyanze zaidi, tuyanze ni Jude Color Solutions. Batandemu.